akakiko ka Dr. Frank Nabuyiso kaba elders bakali malo kufulumi okukola report yako na kajuwayi olibako choyoge olibako ebingi byoyogera ku nsonge ensimbi zaaliwo kubanga ebimu kubyakava mu kakiko nti mwa report nti byali byapa ensimbi zaava mu banka Dr. Chiza Besigye abantu bakukkiririzaamu bakulaba yogera ku kanalo zaala w'ensimbi zigambi wa amoriat ne nandala ze baafuna mu kulonda zaali tezaali yo zajja zitya ani yafuna zaali meka nga bwe nasuubiza ngenda kuzoogerako mu bulambulukufu bwazo nga zo si kuzigatagata na nsonga nyingi era nja kuzoogerako ku baraza komande ne ripooti yazo ngenda kuzoogerako ku baraza eneja naye mu bufunze okusooka ripooti gye twalowooza nti gyeri tebaddeyo tewabadde ripooti n'akamu bawa ebipapula naye nga temuli ripooti ekwata ku ssente tewali kunoonyereza n'akamu okwakolebwa era ripooti ekiraga nti tewali kye baanoonyereza bambuuza bye bambuuza ebimu ne babiwandiika ebirala ne batabiwandiika ne babuuza abalala ye ripooti yaabwe tewali kye baanoonyereza n'ekimu nti kiri mu ripooti tekiriiwo kye twasuubira nti bandibadde era kyekyali ekigendererwa kubanga twali tuvudde emabega nga buli omu ayogera kino oli ayogera kiri nga tewali bukakafu obuvuddeyo kubanga ebimu ebyandibadde bireeta obukakafu era be baali babituulidde abali mu kibiina so mu bufunze alipooti yo teriiwo naye ne bwe teriiwo nja kwogera era kyemanyi ekikwata ku ssente ne gye zinaakoma yes so naye era nkutegeezezza nti ssente zo zigenda kutabula ebibiina byonna CFDC yokka ebitanatabuka bigenda kutabuka kubanga ebyobufuzi nkugambye byetololera kuki ku ssente era nga ssente aziina yoli so ebyobufuzi bwe ebibiina byebyobufuzi bwe bibanga tebyekozeemu omulimu gwa njawulo okulwana nga tebiyina ssente bigenda kusaanawo byonna era kyenvudde emabega nga mbitegeeza ebibiina nti bwe mutaakole kino mugenda kusaanawo bwe mulowooza nti ebyobufuzi kati byakuvuganya nupu avuganya ne FDC FDC evugana ne jema avugana ne DP ne NRM nayo nti kibiina NRM tekibeeranga kibiina NRM state so bwe tutategeera byabufuzi ki byetwetabyemu era ebibiina bino byakusaanawo Doctor so nze ndowooza ne ssente zetwogerako mu FDC zisaanye broadly kutunuulirwa okutwalira awamu okutunuulirwa mu mbeera bwetyo era simanyi omanyi n'okutabanguka kwennyini kabonero akalaga ssente za Museveni tewali ssente ya Museveni wetuuka newatatabaanguka wonna yewaffe erukungiri mukulonda waliwo okulonda okwaliwo kwe baleeta ssente empitirivu n'ebintu bye baagaba yali by election yenna eyabifunako neyayina ebibye nabyo byasana so n'okutabanguka kuli mu FDC nako kabonero akalaga ssente zaasubizo byogerako gye bujjana mande kubalaza kubalaza ani complainant mu nsonga eno open the lead ku ssente zino ani atwala mu national